Amanya gange nze Musumba Kawa Moses tusoku okulamusa ensi yonna n'eggwanga lyonna mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nga sinagenda wala nnyo kansooke n'okusabako essaala eno era ng'omubuulizi w'enjiri yenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Katusabe. Yesu, njagala kwebaza kubanga gwe wekka ekiddukiro ky'ensi yonna n'obulamu bw'abantu bonna. Oli kyakuddamu eri buli mbeera yonna. Dawudi yamanya Mukama n'agamba nti mufudde ekiddukiro kyange era mutadde mu maaso gange bulijjo sisagasaganenga. Omwoyo omutukuvu nkwaniriza onsobozese okubuulira enjiri olunaku lwaleero akawungezi k'olwaleero eri buli mikutu gyonna egimpuliriza eri ensi yonna empuliriza eri eggwanga lyaffe Uganda n'amawanga gonna ag'enjawulo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Omunazaalesi. Sobozese okumpisaamu ekigambo ky'eddagala eriramu eriwonya buli ndwadde zonna, eriwonya endwadde z'omwoyo, eriwonya endwadde z'omubiri. Ekigambo kyo leka kituuke ku buli muntu yenna era kikole impact mu bulamu bwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Sobozese okwogera ekigambo kyo ng'omuzindaalo era ng'omuweerezaawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu mwesabidde. Amen. Bassebo ne bannyabo mbalamusizza nate mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Njagala okubawummuliza mu mitima mu nsi yonna ne mu ggwanga lyonna ne mu bifo eby'enjawulo olw'endwadde eno enkambwe eri mu nsi era etunuza abantu buli muntu mu ngeri etali nnungi. Naye njagala kwogera ebigambo bino nga nkuzaamu amaanyi wenna wooli. Tenewankubadde nga bannaffe bavudde mu bulamu bw'ensi n'abamu nga bali ku bitanda n'abamu nga buli muntu tiyekkiririzaamu okubeera nga mulamu. Naye waliwo ebigambo bye ngenda okwogera eri ensi ng'ompuliriza eri obulamu bwo. Njagala kutegeeza nti Katonda waali ayimirirawo buli ku mbeera yonna era asigala ali Katonda era asobola ebitasoboka mu baana b'abantu bye tutasuubira nti bisoboka. So ddamu amaanyi, guma omwoyo. Njagala kutandikira wano mu bigambo bye ngenda okwogera nga nkusibirira era nga nkuzaamu amaanyi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mu Bakolinso ekyokubiri ensuula 7 olunyiriri olw'okutaano. Kansabe omwana wange asobole okunnyambako okubeera nga nsomera ebyawandiikibwa bino nga mbikutuusaako nga tubikutuusaako. Mukama kumpeera omukisa ng'obitusomera. Bakolinso ekyokubiri Yesu essuula ya 7 Yesu olunyiriri lwa 5 olugamba bwe luti Yesu kubanga era bwe twajja mu Makedoni yes omubiri gwaffe ne gutalaba kuwummula n'akatono naye ne tubonaabona eruuyi n'eruuyi ebweru yaliyo entalo munda mwalimu okutya ate nga munda mulimu okutya. Olw'omukaaga Pawulo agamba niwe tusooka ne tuyimirako katono. Pawulo agamba nti bwe bajja e Makedoni tebaafuna kuwummula olw'ebizibu ebyali biriwo, olw'entalo ezaali ziriwo, olw'embeera ezaali ziriwo. Kubanga wabweru yaliyo entalo ne munda mwalimu okutya. Naye waliwo Katonda ayimirira. Pawulo amutulaga nti nga Katonda bw'ataggwaayo, nga Katonda bw'atamalikayo, wadde nga entalo zaali wabweru newankubadde nga okutya kwali munda, naye mu kiseera ekyokusoberwa ekinene ekyo ne walabika omukisa Katonda n'aleeta Tito ng'obulokozi. Njagala kutegeeza Sister Plaza wenna mu kitiibwa kyonna ky'olimu, mu mbeera yonna gy'olimu, mu mitewaana zonna z'olimu, mu bulwadde buno obuli mu nsi yonna, obuli mu ggwanga lyaffe ne mu mawanga agatuliraanye ne mu mawanga gonna ag'enjawulo. Njagala kutegeeza nti newankubadde nga munda mu mitima gy'abantu tulinamu okutya olw'abannaffe abatuvudde ku maaso nga tulaba, n'olw'abamu abali ku bitanda, n'olw'ebirabika mu mawulire, n'olwa buli mbeera yonna nga buli kintu kyonna kisanyaladde,
na buli mulimo gwonna nga gusanyaladde. Naye njagala kutegeeza tiwadde nga munda mulimu okutya naye waliwo Katonda. Twongereko olunyiriri olwo lusigaddeko Katonda. Olunyiriri olw'omukaaga. Yesebo. Naye asanyusa abawombeefu ye Katonda. Naye asanyusa abawombeefu ye Katonda. N'atusanyusa ffe. Oyo Katonda n'atusanyusa. Njagala kutegeeza owooluganda mukwano gwange mpuliriza yonna wooli nti Katonda ajja kusanyusa, agenda tusanyusa. Togwamu maanyi era togwamu ssuubi. Newankubadde nga byowulira bimalamu amaanyi, newankubadde nga obadde ku mulimu kakati omulimu gwaweddewo, newankubadde nga obadde ne mukwano gwo nga yavudde ku bulamu bw'ensi eno, newankubadde nga omuzadde we yavudde ku bulamu bw'ensi eno, newankubadde nga ebyemirimu byasanyaladde wooli nako okuli olomba kalombe, naye Katonda akyalinayo akadde ak'okukusanyusa. Pawulo agamba nti twali tuli awo ne Katonda asanyusa n'atuleetera Tito. Katonda agenda kuleetawo Tito, agenda okuweesa omukisa eggwanga. Ddamu amaanyi, guma omwoyo. Katweyongere mu maaso nga bwempuliriza ekitabo kya Matayo. Ekitabo kya Matayo 19 Matayo olunyiriri olwa25 paka ku lwa26. Matayo 19:25. Otyo abayigirizwa bwe baawulira ne beewuunya nnyo nga bagamba nti kale ani ayinza okulokolebwa. Abayigirizwa balaba ebintu nga birala nnyo nga tewali ayinza kuwona wadde n'omu. Ngaze naawe n'omuntu omulala yenna asobola okulowooza nti mu nsi kati wakyali wayinza kuwona, kubanga engeri gy'olaba obulwadde buno engeri gye butambulamu, oba n'embeera engeri gy'olaba gy'olimu, oba obulamu bw'otambuliramu, oba bw'okuliddemu, oyinza okulowooza nti tekyaliyo obulokozi bwonna. Ngwe abayigirizwa ne bagamba nti kale ani ayinza okulokolebwa. Bino ebintu we bituuka oba enno okugeza oba ekyokulabirako buno obulwadde, bw'olabanga bannaffe ab'enjawulo mu mawanga ag'enjawulo abalina obusobozi, bwe tulabanga nabo bafa, bwe tulaba balina ssente nga nabo bafa, bwe tulaba abasoma nga bafa, bwe tulaba bali mu buyinza nga nabo bagenda, oyinza okulowooza nti tewakyaliwo kawona konna. Oyinza okukifuna mu ndowoozayo teriwo okuwona kwonna. Naye njagala kutegeeza newankubadde ng'olowooza bw'otyo ng'abayigize baali balowooza nti tewali ayinza kulokoka, tewali ayinza kuwona, naye waliwo omukisa gw'okuwona. Katonda akyali ku ntebe y'ekisa, Katonda akyali ku ntebe ye ey'obulokozi. Genda mu maaso mwana wange. Olunyiriri olwa26. Otyo Yesu n'abatunuulira n'abagamba nti mu bantu ekyo tekiyinzika, naye Katonda ayinza byonna. Njagala kutegeeza togwamu maanyi wonna wooli, era nnyinza okugumiza ekigamba nti togwamu ssuubi, kubanga tulina Katonda ayinza ebintu byonna. Weewaawo bannaffe bannabyabulamu nabo bayinza okulaga nti ebintu bibasobedde. Weewaawo buli muntu yenna ayinza okulaga nti tebikyasoboka, naye waliwo Katonda ayinza ebintu byonna. Ye Katonda eyakutonda, ye Katonda eyatonda buli muntu yenna. Oyo ayinza byonna, oyo asobolera byonna. Nagamba nti eri abantu tekiyinzika, n'eri Katonda biyinzika. Genda mu maaso mu kitabo ky'Abalamuzi essuula 9 olunyiriri olwa45. Tandikirawo mwana wange. Agamba bw'ati. Otyo Abimeleki n'azibya obudde. Ono kati katumuyite coronavirus. Kati gwe osobola okuteekawo obwavu, osobola okuteekawo embeera yonna gy'oyitamu. Naye kati ono bamutuleetedde nga Abimeleki. Kati teekawo embeera yonna, teekawo obulwadde obuliwo leero, teekawo siriimu, teekawo kansa, teekawo obwavu, teekawo amabanja, teekawo buli kyolaba kyonna. Naye ono bamuyise Abimeleki n'azibya obudde wangi ng'alwana n'ekibuga. Ekibuga n'akikuba ng'endwadde nga coronavirus bwakubye ensi yonna. N'atta abantu abaali omwo. N'amenyaamenya ekibuga
n'akisiga omunyu ng'okunyumirwa kwe bwe yali anyumiddwa oba ng'essanyu lye bwe lyali. Otyo abasajja bonna ab'omu kigo ekyesekemu bwe baawulira ekyo ekya Abimereki kyakoze ensi yonna n'amawanga gonna, ne bayingira mu kinnya eky'omu nnyumba ya Eruberisi eky'omu nnyumba y'omwami oyo. Yesebo ne babuulira Abimereki ng'abasajja bonna ab'omu kigo eky'e Sekemu bakuŋŋaanye. Ng'abasajja bonna ab'omu kigo kya Sekemu bakuŋŋaanye. Yesebo awo Abimereki n'alinnya ku lusozi Zalumooni, n'alyoka alinnya ku lusozi ye n'abantu bonna, ye ne be yali alina, abantu bonna abaali naye, abantu abali wamu naye. Abimereki n'addira embazzi mu ngalo ze n'atema ettabi ku muti, muli n'alironda. Yesebo n'aliteeka ku kibegabega kye, n'agamba abantu abaali naye nti, kyemulabye nga nze nkikoze, kyemulaba nga nze nkikoze, mwanguwe mukole bwe mutyo, mukole nga bwe nkoze. Yesebo 49 abantu bonna nabo bwe batyo, era abantu bonna bwe batyo nabo ne batema buli bwalagidde, ne bagoberera Abimereki, ne bagassa ku kinnya kiri, ne bookya ekinnya n'amatabi ago ge baali batemye, n'okufa ne bafa, abantu bangi ne bafa, abasajja bonna ab'omu kigo abasajja bangi ab'omu kigo ky'e Sekemu, abasajja n'abakazi nga 1000 nga bw'owulira coronavirus bwatta abantu buli lunaku, buli ssaawa, buli sikendesi. Awo Abimereki n'agenda e Sebezi. Awo Abimereki ne yeeyongerayo nga bw'olaba endwadde eno bweyongera okulumba buli ggwanga na buli kanyomero konna. N'asiisira nga olu n'olusiisira n'alusiisira n'okusiisira ku Sebezi n'akimenya. Waliwo Abimereki watuuka n'asiisira n'okumenya n'amenya n'okwokya n'ayokya. naye mu kibuga mwalimu ekigo eky'amaanyi, omwo mwe baddukira abasajja bonna n'abakazi, ne bonna ab'ekibuga, ekyo ne beggalira, ne balinnya ku kasolya k'ekigo. Abimereki n'ajja eri ekigo, n'alwana nakyo, n'asemberera oluggi lw'ekigo, okulwokya n'omuliro. N'omukazi omu n'akasuka olubengo ku mutwe gwa Abimereki, n'amwasa omutwe. Awo n'ayanguwa okuyita omulenzi, Abimereki n'alyoka ayita omulenzi ogwo yatambulanga naye, yatwalanga ebyokulwanyisa bye, n'amugamba nti sowola ekitala kyo onzite, abantu balemenga okunjogerako nti omukazi yeyase Abimereki. Omulenzi we n'amufumita n'afa. Abasajja ba Isirayiri bwe baalaba nga Abimereki afudde, ne balyoka baddayo, buli muntu mu kifo kye. Katonda bwe yawalana bw'atyo obubi bwa Abimereki. Mukama akuwa omukisa mwana wange. Bassebo ne banyaba babadde batuwuliriza era bampuliriza. Ono Abimereki ngambye nti muteeke buli mu mbeera yonna, mufaananye kyonna ky'oyitamu, mufaananye ensi ky'eyitamu, mufaananye obulamu bw'oyitamu, embeera yonna gy'oyitamu. Abimereki yeekaalisa, Abimereki n'abeera mukambwe nnyo, ng'embeera yonna gy'oyitamu nga nkambwe nnyo. Abimereki yali musajja mukambwe nnyo, yatta enkuyanja n'enkuyanja ey'abantu. Mu kiseera ekyo nga toyinza kusuubira nti wayinza okubeerawo omuntu awona. Mu kiseera ekyo nga toyinza kusuubira nti waliwo omuntu ayinza okulokokawo. Naye kikwewuunyisa mu ssaawa omuntu gye yayita suubira
nga bwe tuwulidde olunyiri mu Matayo olugambye nti Katonda ayinza byonna. Katonda yakozesa just mukazi yeka najjawo obulamu bwa Abimeleki, ensi newuumula. Omuntu eyali yekalakasiza eyali akola nga bwasobola nata abasajja n'abakazi bonna. Njagala abategeeza nti naye waliwo ekigo abasajja n'abakyala mwe baddukiranga. Waliwo ekigo bassebo ne banyaba bampuliriza. Ekigo ekyo bakiyita Katonda. Ekigo ekyo bw'okiddukiramu waliwo essuubi ly'obulokozi, waliwo essuubi ly'okuwona, waliwo essuubi ery'okutaasibwa. Mbu ne baddukira mu kigo ekyo, era mu kigo ekyo kye baddukiramu mwalimu omukazi n'abeera nga alina ejjinja. Katonda liyawa omukisa ne lijjawo obulamu bwa Abimeleki. Njagala kutegeeza nti buli mbeera yonna Katonda waali. N'okuwadde nga owulira ebweru nga waliwo olutalo ne munda mu ggwe n'ofuna okutya, naye Katonda ayinza ebintu byonna. Tewali eyali amanyi nti Abimeleki ayinza okufa ensi n'eteeka. Buli muntu yenna n'addayo ewuwe, buli muntu yenna n'addayo mu nnyumba ye n'ebeera nteefu. Mu biro ebyo ebya Abimeleki nga yekaalisa, tewali eyali yeebaka, tewali eyali alya, tewali eyali ayogera kintu kirala kyonna. Amawulire bwe yagafulumanga ga Abimeleki ng'olwalira amawulire gafuluma aga coronavirus. Naye njagala kutegeeza ekiseera ky'otasuubira, obudde bw'otasuubiriramu, Katonda assa obulokozi. Njagala kutegeeza ssebo n'ennyabo tiddamu amaanyi guma omwoyo, wakyaliwo essuubi. Kano ke kaseera njagala nsabeko nammwe, naye Katonda ayinza ebintu byonna, togwa mu maanyi. Leka nsabeko nammwe bassebo ne bannyabo abampuliriza yonna gye muli. Mukama bampeera omukisa. Kitange nannyini eggulu n'ensi, njagala kwebaza olw'ebigambo by'onsobozesezza okwogera eri ensi yaffe n'eggwanga lyaffe n'amawanga gonna agampuliriza. Taata, tulabidde ddala mu kigambo kyo nti ebitasoboka eri abaana b'abantu gw'obisobola. Yamba buli muntu yenna atidde, yamba abali mu malwaliro, yamba abafiiriddwa, yamba abayita buli mu mbeera yonna. Gwe yasobozesa okuwumuza Isirayiri, buli muntu naddayo mu nnyumba ye, buli muntu naddayo ku mulimo gwe. Taata, tusobozese okutuwonya buli mbeera yonna, okutuwonya obulwadde buno obuliwo, obutadde abakulembeza ku stress, obutadde obuli muntu yenna ne bumuteeka ku stress. Naye Katonda w'oli asobola ebintu byonna. Tukukwasizza obulamu bwaffe, nkukwasa abantu bonna mu nsonda ne mu bukulunguluvu bw'ensi. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, Mukama bampeera omukisa. Nsigadde nga ndi omusumba Kawa Moses wano ekibogerwa amata ku Miracle Center. Mukama bampeera omukisa.